Mugakulembedde kino kya leero. Abayekera batamye basi abajasi munana, omusirikale akubye taxi erimu abasaabaze Amasasi. Abasaabaze abadde bava e Masaka okudda e Kampala basimatukidde batono okufiira mu kabenje ka mmotoka owa poliisi bw'akubye mmotoka mabadde batambudde Amasasi ku mipiira gy'emabega ku biragiro by'abakwasa amateeka ga taxi mu paaka e Masaka. Omusasi waffe Thompson Kayinja kalutuviire ku ntono. Entambula esannyaladde akawungeezi ka leero ku luguudo oluva e Masaka okudda e Kampala, baddereeva ba taxi bwe basimbye emmotoka zaabwe ne bazibwa ekkubo nga bawakanya ekyabakwasa amateeka ga taxi mu paaka ya taxi e Masaka. Abagobye era ne bakuba emmotoka ya taxi kigege ebadde ku misinde emipiira gy'emabega gyombi, olwo kigege n'egenda ng'etalantuka mu luguudo gye tomeredde emmotoka eya paso naye ate n'etomera starlet UAB 12 elo. Omuserikali wa polisi ku kitebe Masaka atategerekese mannya abadde mu mmotoka eyabano abataxi ababadde bagoba emmotoka ezimenya amateeka yakubye n'ayabya emipiira ebiri egy'emabega. Baba kwasa amateeka babuuseemu mu mmotoka yaabwe gye babaddemu ne badduka, olwo owa polisi ye n'alinnya epikipiki ya bodaboda naye n'abulawo. Bino byonna bibadde mpugwe ku kaserengeto akamanyiddwa nga ndi ku Tamadda. Mighty, never was a mighty massacre. I was a polisi yebiduka ne polisi kakanyo byagala rubatu batuse mangu ne bega iri abadereva ba taxi ababadde bazibye kubo bali gule ne bagana ngolwo oluseregende lwe motoka ezive Masaka ne ezive Kampala olubadde lwera ko nga kilomita 5 tezikya ina bweziyita abasa abatubereva kakamu tine chikoreddwa sicha bugundi ori chakoze sich tu fofube batensaba tukanye tugulewe kubo tuvunaraba bonawa badde mu chikwekwe tochi oluvanyore sawa nga namba abadereva ba taxi bakirizo okujja motoka zaabwe mu kkubo olw'entambula n'eddamu okutojjera gye buvuddeko. Nanyini taxi yali agula case atekemu omulambo gw'omwana we agenda aguziike, abakwasa amateeka baagikwatira mu Nakayiba naye kwe kubasuulira omulambo guno mu paaka ya taxi okutuusa lwe baamuddiza emmotoka ye. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Abenzikiza Orthodox wano mu ggwanga basuze bulindala nga beetekera tekera okutuuza Ssaabasumba omuggya Yaron Mose Muzeyi azze mbigere bya Metropolitan Union wange yafa gye buvuddeko era enteekateeka zonna ziwedde kasoze Namungoona. Owaffe Sharifu Lukenga ali Namungoona kantuwe ebigenda maaso. Keetalo kenyini kwekeresia yaba orthodoxi ennamungoona ng'abakkiriza beetegekera okwaniriza Ssaabasumba waba orthodoxi mu ggwanga lino Uganda omujja Yaron Mose Muzeyi eyalondeddwa patriarka owa Alexandria Theodorus owookubiri okudda mu bigere bye yali Ssaabasumba waba orthodoxi mu ggwanga lino Uganda Metropolitan Yona Lwanga eyava mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omwenda omwaka oguwedde 2021 mugumu era mubanga eryo aba orthodoxi tebabadde na Ssaabasumba omujjuvu babadde n'omuntu akolanga era okusinziira ku mbeera eri wano kasozi ennamungoona aba orthodoxi bagamba nti balina ennyonta ey'okwaniriza Ssaabasumba omujja. Akulira enzikiriza y'aba orthodoxi mu ggwanga lino Uganda Reverend Father John Kibuuka ono atubuulidde nti enteekateeka zonna ziwedde era agambye nti ab'ebyokwerinda babaweeredde ddala abasirikale abamala nga bagenda okukwasisa ebiragiro bya COVID-19 ate n'okunyweza ebyokwerinda mu kitundu kino. Olunaku lw'enkya era kigenda okwabika nga tumutuuza okusobola okutwala obuvunaanyizibwa n'okutwala emirimu gya Yona Lwanga gye yaleka nga tegiwedde n'okukola egigye nga omulabirizi omupya
nga tumukwasa n'obuvunaanyizibwa agenda okukulira mu enteekateeka eyo si mulala wabula ye ssaabalabirizi abadde akuuma ekibuga kino Macarius Tiridis owa Nairobi gwe baalekawo nga keyateeka yagenda okukulemberamu emikolo egyo nga yatumiddwa paapa era patriaka Theodorosi II atajja kusobola kubeera naffe kaka n'amuwa obuvunaanyizibwa okulaba nti amutuuza era amukwasa byonna ebyetaagisa okulaba nti atandika okusumba ekkereziya eno eya Uganda enteekateeka zonna ziri mu giya bonna bakola fine touches okulaba nti omukolo ogw'enkya gutambula bulungi Yeronimus Muzeyi agenda okutuuzibwa nga Ssaabasumba omujja azze mu bigere bya Ssaabasumba Metropolitan Yona Lwanga omugenzi ate nga Yona Lwanga ye yadda mu bigere bya Theodorosi Nankyama ku lwakinana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa Mayinja nze munnabuddu Lukenge Sherifu wano ku Ekkereziya ennamuŋŋoona Ssaabasumba wa Orthodox omujja Yeronimus Muzeyi yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi gwali wa kusatu omwaka 1992 Ebuloopa Kamuli mu Busoga mu maka ga mwami Agustinos Kakombe ne mukyala Agnes Birabwa ono yasomera mu Kasaka Primary School ne Secondary Gatakochwa Two Memorial College ne Kololo Secondary School Oluvunya agenda mu seminario ya Orthodox Nairobi okola muterekero lyayo ly'ebitabo ate we Giovanni yegatta ku University of Athens ebyonani gyeyafunira digiri ya soka mu byeddiini n'agattako ne diploma mu byeddiini mu 1995 yatikkirwa ng'omudyakoni ate mu 1996 n'afuuka omusaserdoti omujjuvu wakati wa 1996 1997 yaweerezanga vika jeno owessaza ly'e Kampala ate oluvannyuma n'aweerezanga vika jeno owessaza ly'e Bukoba Tanzania wakati wa 1997 ne 1999 Yeronimus Muzeyi yalondebwa okubeera omusumba w'essaza ly'e Bukoba Tanzania mu 1999 gye yaweereza okutuuka mu 2007 bwe yalondebwa okulembera ebbendobendo ly'e Mwanza n'obugwanjuba bwa Tanzania ennaku z'omwezi 12 omwezi gwali wa Gatonnya omwaka 2022 guno gwennyini yalondebwa synod oba olukiiko lw'abasumba olwatuula mu Alexandria mu Emisiri okudda mu bigere by'omugenzi Yona Lwanga nga Ssaabasumba ba Orthodox wa wano mu Uganda Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga abendera y'eggwanga oberozizza omusango nga munnamateeka Kassim Ssekalema bw'annyonnyola nga okugikwata n'ogikozesa ng'ekisiimula ky'ewewaka oba okugikwata n'ogikumako omuliro oba okugikozesa nga bulangiti yo ey'okwebika era singa omuntu avunaana omusango okubeera ng'atyobodde ekitiibwa kya fulaaga eyo gumala gumuka mu vikooti yaddemu okubeera ng'emusalira ekibonerezo kya myaka ebiri oba okuweesebwa engaso okusinza kkooti yo bw'ebeesazeewo wabula singa omuntu aweebudde ekitiibwa kya fulaaga eyo asangibwa nga si munnayuganda kkooti yaddembe okubeera ng'emwongerezaako ekibonerezo ky'okubeera nga ajjibwa mu Uganda n'azzibwayo mu nsi ye era kkooti yemu yaddemu okubeera ng'esalawo nti omuntu oyo taddangamu okulinnya ku ttaka ly'eggwanga Uganda okumala ebbanga eggere oba obulamu bwe bwonna okusinzizayo kkooti bw'ebeesanze ewo Gavumenti ya Uganda ng'eyita Minisitule y'ebyasayansi ne tekinologiya etongozza kaifuba okutalaaga eggwanga okuzuula abavubuka n'abantu kinoomu abayiiya abalina bye batandiseewo n'okumanya bye basoomooza enteekateeka eno etandikidde mu kibuga Kampala n'okulambula abayiiya omuli abakola ebikozesebwa mu mmotoka abookya ebyuma na kuno nno okuliko Kayira Moses munnayuganda eyasooka okukola emmotoka ya diesel Kanga V. Vincent, omutandisi w'ekifo kya Kanga Metal Works, Neris Technical Services, n'ebifo ebirala ebisangibwa e Katwe ku luguudo lw'e Salaama n'ekibuye. Gavumenti yagala kuzuula ekyalemesezza abavubuka ba kuno okutuuka ku mutindo ogusaanidde mu bintu bye bayiyiza balabe bye bayambibwa. Minisita w'ebya tekinologiya Dr. Monica Musenero babadde alambula abantu abo ategeeza nti baagala okulaba nti bannayuganda balina amagezi agayiye ebintu ng'ebyo baganyulwa mu magezi gaabwe.
Lwacha abantu bagula ebintu ebive China kubanga byo biba birabika bulungi oluusi ebyaffe bigumu naye tebirabika bulungi ate oluusi tetusobola kubikola mu bungi kubanga tekinologiya gwe tukozesa tabasobozesa. Enteekateeka gye tukoze tugiyita industrial value chain. Tubaddenga mu ggwanga tulina eno abajuwakaali bakuba ebintu byabwe ne babitundira eno naye n'engeri gye babikolamu tebasobola gaggawala naye nga tetunatuuka na kukola baasi twagala tulabe zino spare parts tusobola okuzitereeza ne tubayamba ne batandika ezo industries naye kati osanga abaana wano bakola air filter ebyuma ebimu tebabirina lwaki tetujja ne tukitegeera nti abaana balina skills ezino zino babulamu balina machine zino tebalina ne mubafunira ekifo ne batandika okukola air filter ku industrial scale. Abo chebyume katwene munde banga bakulembeddwa mukanga Vincent Musa Bodena abala balombuze ibasomoza omuli okubagobaganya kuttaka kwebati kwebakolera amasanyazo okubira ngo obusere gatakawo ensimbi ezibe ku BMP Kanga Vincent director Vikanga Metalworks nimusanyu funyo honorable okujja wansi okulaba bizibu ki ebiruma bajuwakali bonna tusaba ensonga yebyuma okubeera waggulu n'amasanyalazi okubeera nga ga busere government yetulwanyeeko okulaba nga tutuusizza wano naye ate yatuuka ne tukolaki ne tuleka akati level gye tuliko wagala machine eziweta ebyuma eziyokya ebyuma nga biri modified ezifuwa ebintu nga birungi ndinokututerawo ekifo ekyaffe nti nga tetusenguka senguka amagezi agakola tugalina kuba yetu yegatuwadde okitegeera naye ate okutukuŋŋaanya okusigala ng'ekyatufaako. Kayira Moses omutandisi wa Bakayira Diesel Garage ku luguudo lw'essalaama ategeeza nti batendese abavubuka abawererako ddala ne babawa amagezi ag'ekikugu mu nkola ebidduka eby'enjawulo kyokka bakyetaaga obuyambi obuwerako. Amagezi gatu gali na mangi nyo neva tuina buzibu mbwa capital tuina sende zikola bintu biko sebwa ebisende capital kutuko sa mtu na wafu nyo sende zikola ne wole ntuko le bintu atanga uwa alumu kwe wole tuenza kuhija chinyo tunga bako banja wako lisa bako banja sende zikola seza wabonga ni ubeda u ni government saba eteke mwa amanyi ili venga tujua waka kwa Uganda government ipadi MCB ngatefa yo kulaba ideas zaba zivakola teli mtu haja kula shamanyi nganze yakwesa kuyimba mu Uganda kasinda kuyambibwa ekiti government yo ene kitegeera sababazwe bitabo bya government John Muwanga yani sevulugu yeto beka mu nsasa nyensimbi ezawe bakachiyo ke byokulonda okuteekateeka kulonda kwa bonna okwaliwo ku ntandikwa y'omwaka oguwedde 2020 mugumu omuli ne pick up obimotoka kabangali ezasasula obumbi okuyamba kakachiyo kano mu byentambula wabula ng'okulonda kwatu kakomekerezebwa nga tezinatuusibwa eri kakiyo k'ebyokulonda akakiyo kanera kizuuliddwa nti kaaduumula n'ensimbi ezasasula bannamateeka okukawolereza mu misango gy'ebyokulonda. Alipooti yakoleddwa ssaabazi w'ebitabo bya gavumenti John Muwanga etegeezezza nti akakiyo k'ebyokulonda kano kaweebwa obuwumbi 6,700 okukola ku nteekateeka yonna ey'akalulu wabula obuwumbi 20,000 ku nsimbi ezo ekyewuunyisa akakiyo k'ebyokulonda sikaali mu okuziragako ensaasaanya. Ssaabazi w'ebitabo bya gavumenti annyonnyodde mu alipoota ye nti akakiyo k'ebyokulonda kaasaasaanya obuwumbi 8,000 okugula mmotoka ekika kya pick-up oba kabangali 50 ezaalina okuyamba mu byokulonda n'okutambuza abasirikale eri abaali beesimbyewo okuba pulezidenti. Wabula John Muwanga akirambise nti newankubadde weyakolera okunoonyereza kuno okulonda kwali kwaggwa dda naye pick-up eziwerera ddala 18 zaali tezinatuusibwa mu kakiyo kano ku pick-up eza 50 32 zezokka ze baalina. Bw'atyo Muwanga annyonnyodde nti akakiiko kaliko kampuni eyabannamateeka gye kaapatana okakiikirira mu musango gw'ebyokulonda ogwa pulezidenti naye ensimbi ezaakozesebwa zaaduumulwa nnyo okuva ku bukadde 8 ne zituuka mu 337.8. Muwanga agambye nti kampuni y'abannamateeka eyo yasasula 229 ez'ensusuuba. Ku nsonga z'obuuma obwasoma ebinkumu mu kulonda obuyitibwa bo biometric verification machine akyoka ebyokulonda bwekasaasanyako obuwumbi 83 ssaabazi w'ebitabo agambye nti bungi ku buuma obwo tebwakozesebwa kubanga tekinologiya yali alina okuyambako mu kukola kampuni akakiiko k'ebyokulonda gye kaapatana tekaamuwaayo eri akakiiko ako.
Amawulire gebye mizanyo mu mawulire ga faga cha basapama gakutusibwako pichi pichi TVS 125 eyajjo kugoba ko bwavu kati no jeune okuva mu Yuvrage ebanda. Ompira wakati wa Sports Club Villa jogo salongo ne Super Eagles mpakeza Uganda Cup kuyimirizidwa oluvanyuma lwa timu ya Villa kuwa kabenje olunakulu ya lero mu bitundu by'emijera bwe badde eyolekere gulu okwetekera mpira guno. Mpira gubadde gwa kuzanyibwa nkya ku Sunday mu kisawe kya Pitch Stadium eggulu ku mutendero gwa timu enkaga mwenya. Wabula Villa bwe badde eyolekera olugendo luno mmotoka ekika kya bbaasi mwe badde batambulira yabise omupiira ogumu n'eremerera omugoba waayo kwe kwerindiggula ku ttaka. Abazanyi abawerako balumiziddwa ne baddusibwa mu ddwaliro lya St Francis Clinic emijeera gye bafunidde obujjanjabi obusookerwako. Abazanyi Sadamu Juma ne Gavin Kizito Mugweri be basinze okulumizibwa era Villa awo ekomeza olugendo. Ebyonga biri bityo, club ya KCCA eraze eryanyi mu liigi y'abinywera ya Uganda Premier League bwekubye club ya Onduparaka paraka goolo 3-1 mpira ogubaddeko n'obugombe mu kisawe Lugogo. Goolo za KCCA zitebeddwa abazanyi Herbert Achai, Usama Arafat, Hassan Jurua, atenge ya Onduparaka etebeddwa Baden Mujahidi. Obuwanguzi buno bwongedde okunywereza KCCA mu kifo ekyokubiri n'obubonero 3-9 nga kakano Vipers ekulembedde ebasinza akabonero kamu kokka. Onduparaka esigadde mu kifo kya 12 n'obubonero 17. Mu mpaka za Premier League e Bungereza, Arsenal the Gunners ekubye Brentford goals zibadde 2-1, Liverpool ekubye Norwich City zibadde 3-1, Chelsea ekubye Crystal Palace 3-1, Southampton nekuba Everton goal 2-1, West Ham United nedemagana ne Newcastle 1-1, Burnley ekubye Brighton 3-1, Watford nekuba Aston Villa 1-1, atenga mu kiseera kino Manchester City batuuka ne Tottenham Hotspurs. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abayekera batigomya Mali oluwulidde nti amagye ga Bufalansa agabadde gakuuma emirembe mu ggwanga eryo gagenda kuvaayo. Baakanywa omusaayi bano basitudde butenkundi era mu nnumba zibakoze basa abajaasi ba Mali 8 n'abala 5 tebamanyiddwako mayitire. Amagye gategeeza nti gabadde ku muyiggo gw'abajambula abo eyo ku ttale kwe kugwa mu katego kaabwe ne batta abajaasi baabwe. Wabula amagye ganukudde bwe gasindise ennyonyi n'ennwanyi ne ziwandagaza bbomu mu nfo z'abakambwe era babasseemu emirundi 5-7. Obunkenke bw'amaanyi nnyo Mali era ebibinja by'abajambula abawalanye eggwanga eryo byazzeemu buto nga kigambibwa nti mu wiiki eno yokka abantu babulijjo abasoba mu 40 be battiddwa mu bulumbaganyi obuzze bukolebwa ebibinja by'abamukwatammundu. Amagye ga Bufalansa nga gegattiddwako amalala agava mu mawanga ag'okumuliraano gamaze emyaka kumpi 10 nga gayambako okukuuma emirembe mu Mali n'okufutiza ebibinja by'abakambwe abawamidde ebitundu eby'enjawulo. Mali emaze emyaka n'ebisiibo ng'ebbinkana ne baakanywa omusaayi abwe era mu 2022 baafunga ekyonga ekyaleetera bannansi okwekyawa ne beeyiwa ku nguudo ebyaddirira amagye gafuumulako gavumenti ya Ibrahim Boubacar Keita. Ne gye buli n'amagye ge gafuga eggwanga eri wabula gyevudde gafuna mu butakanya ne Bufalansa gye byaggweranga bannamagye abafuga eggwanga balagidde Bufalansa ekwatebwa abajaasi baayo ebajje ku ttaka lya Mali. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalize mbufunze. Ebikumi n'ebikumi by'abakungubazi bakunganya esserere okuwerekera abadde omukulembeze w'ennono wa Teso emorumo Papaye Teso ti Augustine Osubanile Mukol azikiddwa mu bitiibwa by'eggwanga leero. Abasaabaze abadde bava e Masaka okudda e Kampala basimatukidde batono okufiira mu kabenje wa poliisi bwakubye emmotoka mwe badde batambulira Amasasi ku biragiro by'abakwasa amateeka ga takisi mu paaka e Masaka. Abenzikiza Orthodox wano mu ggwanga basuze bulindaala nga beteekera okutuuza Ssaabasumba omuggya Yeronimous Muzeyi azze mu bigere bya Metropolitan Yona Ruwanga yafa gye buvuddeko ng'enteekateeka zonna ziwedde ku kasozi ennamuŋŋoona. Ssaabazi w'ebitabo bya gavumenti John Muwanga Ayani Ssevvulugu yeetobeka mu kakiiko k'ebyokulonda nga n'ensimbi ezaakaweebwa okuteekateeka kulonda kwa bonna okwaliwo ku ntandikwa y'omwaka oguwedde nti ensimbi ezaajajaamizibwa.
Abayekera abatigomya mali oluulidde nti amagye ga Bufalansa agabadde gakuuma emirembe mu ggwanga eryo gagenda kuvaayo bakanywa omusaayi basitudde butenkundi era mu nnumba zebakoze basaba jasi bamali 8 n'abalala 5 tebamanyiddwa ku mayitire. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunde maasomoji.